nina wendi wano ekiryagonja matuga Bombo Road wala wenyini wenyimiridde okuva ku Bombo Road ekkubo liri producer gaddi tulaga tuliriko wano kilomita nga 3 okutuuka wano we tuli okitegedde ekintu ekyo so mbadde nambula emu ku site ya Osowa Building Company wano ekiryagonja matuga nandaga wanaga nti wano batundawo bagala no sente by the way naye nga tunabagenda awo bagala sente ntono nnyo milioni 25 wano wakyapa si wakwekuba mpi amasanyalaze gaffe guguli omuti producers monyo bagulaba guguli omuti guguli wali eri wali wansi factory eyeddagala wali wansi bali mu kuzimba wano za construction mumulaba agenda maaso company yeddagala kugamba egezaako kulaba ng'egaziya wali nayo factory yemu ekwatagana n'eri factory muziraba this is the neighborhood neighborhood mugiraba factory eri wansi ku luguudo kwennyini tubagambye ziri kilomita 3 okuva ku main road Bombo Road then bwetuba tutunuulira wali tulaba neighborhood yaffe mugiraba ndowooza wogula wano newe wangulira ettaka lye wano neighborhood yo yiiyaawo baneighbor mubalaba bali wano kalina zino ziri wano so osobola okwefuwangulira wano milioni 25 zokka nga weefunira ettaka lino endala neighborhood yiino wano okitegeera so amazzi osima amazzi mwenejuga kati ebintu bigenda bikyukamu tugezako gavumenti ebeetuleega enkaka nga naffe tugireega enkaka bino ebintu byogula simanyi mazzi biki bills ezo tugenda tuzisalasalako kyobalaba ogenda okulaba abantu nga kati abantu amasanyalaze bagavaako bakozesa zisola because bills zigana nezikutuga nezibunoya nga zikutuze so n'amazzi wekiri osimwana amazzi go amazzi wano ani osobola wano gabye wali amazzi gali ku gundi amazzi gali kumpi wano fuuti 5 ku nkaaga oba oli ku mazzi fuuti 5 ku nkaaga oba oli ku mazzi nga weeyagala so ettaka lyerino wano simanyi wa producer tuliraga kubawa waliraze so kakati ku milioni 25 weewangulira ettaka lino lyakyapa amazzi kiriya amasanyalaze kiriya kilomita 3 okuva ku main road Bombo Road neighborhood mugirabye buli kimu ekintu kyeyagaza so simanyi gwe kikyolowooza but to me I think it's a proper land for you to be with kyapa mu ngalo by the way beera n'ekyapa obenga ate oli safe nti ettaka liryo okitegedde ekintu ekyo ya